bwa mwana wa senga wange Sophie Nantongo ne baganda be okubeera nga tusumbuwa ewaffe ku ttaka lyaffe. Ettaka eyo yali ajjajja wange azaala taata wange mwami Misera Kafeero bwe yali akyali mulamu. Ffe nga bazzukulu b'omwana omulenzi yatuwa kuba senga bafamire baituberedewo essebo Nantongo ebintu byalwanirira byaliko kati byakayanira byebukojja kubanga eri gye bazaala maama we senga wange abeeramu n'okutegeera ng'omuntu omukulu n'abeera ng'akolera ebintu byewaabwe oba ewuwe kubanga eyo famire ye bazaala ye maama we naye ate si ye famire gye bamuzaala kuba era ayina ewaabwe enkiwa. Amuza kitaho bamuziikawa nenge mutuye mutalo nga bobimanyi si ye yali badda mbuuza bw'atyo nga mbuuza ngani olw'okuba mama ye bamuziika wali size sirina lukusa lwogera mama ye bamuziika ki owange aliwo kati nkinnyonnyole ntya wekiri kimpisa bubi kuba teri ayagala muntu afire muntu waleme muziika kyankubisa naye nga kinuma ku mutima kinuma ng'omuntu wateri akyagala kinuma ng'omuntu wateri akyagala kyekintusiza wano twaddukiddeyo era nga bwomanyi nti abekika talina gwawuliriza talina gwe wakitiibwa jjajja waffe gyali emmengo talina gwe wakitiibwa kuba bamugamba ba esita mubaleke eri bukojja muyina ebyammwe muyina ewammwe. Abazadde bwe bafa Nantongo nakola olukujjukujju n'atunda nga tebakkiriziganyiza na banne era balina olutalo lw'amaanyi era n'abaana abato abali basembayo bamala mutwala mu kkooti. Amannya gange nze Nasari Esther. Obuzibu obundese obutali bumativu bwa mwana wa senga wange Sophie Nantongo ne baganda be okubeera nga atusumbuwa ewaffe ku ttaka lyaffe twabeeramu n'obuzibuzibu ku ttaka eryo naye Nantongo tatubeereddewo n'omulundi n'ogumu tugenda tubisolovinga tugenda tubimala kati ku ddakiika eno avaayo yagenze n'ayiwa ettaka oluggya lwonna n'asaawa ebitooke byonna ayagala kubirawo bbulooka era bazikubirawo bbulooka weeziri. Ettaka eyo yali ajjajja wange azaala taata wange mwami Misera Kafeero bwe yali akyali mulamu ffe nga bazzukulu b'omwana omulenzi yatuwa buli omu n'amuwa bwe yawa ne senga waffe yali asigaddewo. Mama wa Sophie Nantongo yali yafa by then we yatugabira engeri gye balina bba ewaabwe n'agamba n'atabawa kwaffe taata waffe yali yafa nga tukyali bato kati tuba nga tukulidde awo we tubadde ne ba Sophie nga bali waabwe. Ettaka lye twogerako liri kawempettula. Ekyatuuseewo natuuseeyo ku ground ne mugamba kino kyokola kikyamu toyinza kubira bbulooka wano gano maka g'abantu bakulu tulinogawa ekitiibwa badde bannannyini wo baafa ne mugamba tekyayabadde kirungi okubeerewo bbulooka
walifunya jozi kubira walala kwa Nantongo nchi waina mataka gawira nga nebuza nsonga kye kwizano bloka nene ndabanti kamanyiro olokuba abantu nze ndio mumanyi nazitakola chi taliwo olokuba babazala batano ogosimu sangwa nguba tatanga yatuzala babiri feka babiri nze ne mumanyi naze Ivan sechitoleko omusika wa wano Nantongo abampita mama we kubanga nasikira mama we nze mutata wange Nantongo mwana wa senga wange etakeryo mulina ke biwandike ntiya mmoja etake tuine biwandike bya bajjaja baffe bye batulekera ebyo tuli mu process okukyusa ekyapa ekyo kidde mmanyaga ffe ne ba Nantongo tibatubereddewo kuba olusi obeera nga tolina ssente bulungi naye mwannyinaze kyovulaba yalwana nnyo nagamba kanoonye buli ngeri n'atambula mwanoonye akasente kuba batalina bipapula ku ttaka biraga nti ggwe toba na ttaka Nantongo baalina maka e Kasubi era wasenga wange nawummulirangayo era nabeerangayo naye amaka ge mama waabwe wamala okufa ate abwe yasooka biseegero mwami yalina hapelandi nanyini hapelandi buli mukyalo yamuzimbira amaka era baali bulungi amaka gali awo Kasubi abazadde bwe bafa Nantongo nakola olukujjukujju n'atunda kati bakkiriziganyiza na banne era balina olutalo lw'amaanyi era n'abaana abato abali basembayo bamala mutwala mu kkooti Nantongo Sophie okubawaako omugabo yatunda engeri bali gye baali abato kati jjukira baana abakulu bali batata mulala kati Nantongo ne bannyina baana abato ye yali omukulu n'abakolera lukujjukujju n'abasayiningisa sikiwa nti baali baagala okutunda naye nga bamanyi nti mukulu wo akufosinze bambi ne bakkiriza munnange naffe kye twebuuza ne tugamba ono omukyalo omuyimbi omututumufu ki ekyamutuukako okutuuka okutunda amaka g'abazadde we yakulira kati ali awo talina nti wano watudde nti bwe mba mpumuddemu ngendako ewa mama wange n'owummula ne taata wange yafa ndi muto kuba naye yali musajja muto teyasobola kufuna nnyo makaage jajja waffe n'atukuza kati fa we tukulidde we tumanyi nti wewakakyovala essaawa zino nwanirirawo okulaba nti eri muntu atusumbuwa kuba senga bafamire baituberedewo essebo Nantongo ebintu byalwanirira byaliko kati byakayanira byebukojja kubanga eri gye bazala mama we senga wange kale physically si yabisaye naye bw'otuma omuntu akolera ekintu era gw'oba okikoze yatumye abayayiyaye b'okukyalo alina byakwataganye nabo anti alina ssente n'abawa ssente ne bakola effujjo lyonna ekisoboka nina omupangisa abeerawo kuba nange sijye mbeera ngendayo obaolumu nyumba obutabeereraawo ne ngamba omupangisa beerawo lima labirira awaka naŋŋamba sizoni ng'etuuse tukoze tutya kwanza ssente ziizo ulakasa olina ebijanjaalo obisimbe bibadde bimaze okuvaamu Sophia we bajjidde munnange ab'amaanyi abeerinnya nga batandika ku ssaawa birime ekisooka yadda Nantongo tampa kitiibwa ebigambo ebiva mu mukama bibi nnyo omukyalo oyo nga bw'omulaba bwe yeegonza si bw'ali omutima gwe mubi nnyo ebigambo byaŋŋambye saana bisa mukama agayina amaggwa ku mmeeme tutabuka tute ekigendera kya Nantongo yaganye ebintu by'okutunda nze byesikiriziganya nabyo okitegeera kyeko musaayi gwa bamama kuba nesenga wange alina we yatunda kati kimulimu naye ng'ate nze ndabika ndi wanjawulo kasita yatunda e Kasubi gyakulidde ewa nnyina ne kitaawe nange nfuna endowooza nti ayagala kutubba tetukwatagana tetwewuliza nga begambye tampa kitiibwa ebigambo ebitasaanidde kuŋŋamba biŋŋamba
Sinza nabisa mukamu. Yampemula. Tata wange yafira mu lutalo. Ne batamuzza. Bwanvuma nagira na ngamba. Amuza kitaho bamuzikawa nenge mtu yomutalo ngabo bimanyi si yali badambuza bwatu ngambuza ngani ebijja bya kitaho olokwa mama ye bamuzika wali tuze sina lukusa rogera mama ye bamuzika chi owangaliwa kati nchinyonyole ntia wachiri kindo chikwisiza dalama kimpisabu What are you going to do? I feel I'm going to play my music. I'm going to play my music. Twaddukiddeyo olanga bw'omanyi nti abekika talina gwawuliriza talina gwa wakitiibwa jjajja waffe gyali emmengo talina gwa wakitiibwa kuba bamugamba ba Esther mbaleke eri Bukojja muyina ebyammwe muyina ewammwe lwaki mutuuka ku ekyo talina gwa wakitiibwa talina gwawuliriza oyo gw'olaba Lwaki sina ye yatambulamu nga bwe nabannyonnyodde nti yagende ewe lutaliiwo kati nze ndiwo. Muganda mwannyinaze. Eyasikira jjajjange omusika waawo. Wewaka. Yabiwa maama w'omuto era yatuuse n'okugamba nti kuba entebe ze zirimu ewaka. Yagambye neze entebe zange nzaagala. Nange ne nzikwata ne nzimutekera waabwe mugambe entebe zo nnyabo ziizo. Ziyayiweze wannyinange ekirabo. Nga bamwanjula obudde obwo Simbwa yabadde yali amwanjula yazitulangidde ze nazimutekedde awo wabweru simanyi oba yazitutte oba gye ziri bulooka kweziri era akuba era kati n'abakubi kwebali saawa eno Simanyi kigendererwa kye kuba nnekengera olw'ebikolwa bye. Simanyi kigendererwa kye. Kyekyo. Agenda kuba bloka ku Kijja. Era paka ku Kijja. Era ne bw'oba otuuse era oba osobola okulaba. Kuba ge mazima. Sirina kye mpayiriza. Tampa kitiibwa ampemula nanteeka wali tandabawo talina kyandaba mu kyendi mubeeraddewo nnyo tubaddewo ffenna emabega n'ebino bigenze bikyuka omuntu akyuka ekyo takimanyi obubaka bwe muwa Obubaka bwe muwa yandibadde abeeramu n'okutegeera ng'omuntu omukulu n'abeera ng'akolera ebintu byewaabwe oba ewuwe kubanga eyo famire ye bazaala ye maama we naye ate si ye famire ye gye bamuzaala kuba era ayina ewaabwe enkiwa mu busole eggomba Ndi mulamu bulungi sina kikyamu ku mutwe. Abawayiriza. Sizze kutatana linnya ye naye nzize kugera ku kinnuma. Bakimanyi.
ne Steven. Tetwagala kibeerewo kye tugenda okulwanyisa. Omukulu w'ekika gyali jjajja waffe naye nga begambye Sophie tamuwa kitiibwa. Bamugambye emirundi egiwera abireke naye takkiriza. Tayina gwawuliriza okuggyako ye yekka. Ageewulira nti alina erinnya. Bw'oba n'erinnya buli kimu olaba nga okisobola. Era ffenna ayagala atufuge ekitasoboka. Kyagamba ky'oba okola tekisoboka kwa buli omu alina omutwe gwe. Si betwali agadde naye olw'embeera ekusindiikiriza tuba tubeereddewo. Tulina obuzibu n'ayanguwa tayanguwa. Tayanguwa nti obuzibu bubuno bunaza tusumbwa wano bannange mujenga famire tasobola kujja. Tasapootinga kubanga abantu abawamu mukolera wamu mubeera kimu. Obuzibu bwe bujja mu famire n'okubyona mwena mubeera ki wamu kye kimu naye takikola atyo yaba muntu ki. Siyinza mukola emira kibi kubanga simwagaliza kibi. Era yamaze kutulumba tumugamba mu bulungi n'agaana akozesa amaanyi. Sinakitegeero baazikuba azitunda takyalina ssente nange simanyi. Oba yagala kuzimbawo sinakitegeera nange kye neebuuza. Tetwogeye tasobola kukwata ssimu yange watawulirira jjajjaawe anawuliriza nze. Gwavuma naawe mula kikyagenda okumpuliriza ddala ddala. Ebigambo ebivaamu tosaana nakikkiriza. Yabingambye jjo nange n'entya yangambye byesuulirangako. Byesisuubira nti asobola obyogera yabyogedde ne mwannyina Edward. Tetumukugira abadde ng'agendayo n'alima n'alagira bafuuwe eddagala kazi omuddo ne bafuuyira byonna ebirime ebiriwo naye nga nsirise. Kino kigenza obbaawo nga kiyitiridde. Gwasanga mwalemye awaye buwi ssente musanga babifuyidde byonna. Bwe mba nga mwalemye natukayo nga wazise oba muddo gwakuze amugamba gwalagira namugamba fuyira wonna tafaayo oba babifuyira. Bwemugamba ate kati munaye ebintu babifuyidde ebitooke wabigize tize bangambye mbifuyire ze bangambye nfuyire omuddo gwonna. Ko nze ye nga tolaba nti nno w'ebirime tugamba linga kikozesa ejjoogo. Kakati oli muwala wange watampulirira nakubira nti abbaawe. Eri kange mu kitundu. Nejjusa kubanga nali mmanyi nti baana bampisa kuba batukuliza mu mpisa mu ddiini naye abantu bakula bakyuka. Nze ndi mukulu ku iye. Baba, Sophie Nantongo ne baganda be. Bapalapala nyenge gye bananzibamu. Kubanga batugambye meeting ya 11 ate kati bakola ki ku poliisi. Bonna baweddeyo ab'oluganda. Ivaye kaya ataliyo kubale South Africa. Baba genda bakwata tukyasose no ku ground. Baweddeyo. Era Shamira ngambye. Shamira yangu na ngamba nti no Moses siso kujamkubije simu nga mugamba je. Olina okulwana wamu. Ya so Moses yakubide Shamira. Namubuuza ki ekiriyo nga looza twalwanye. Konza abavumye buvumye ne bampemula tebankubye. Edi yabadde yagala kunkuba naye wabaddeyo yatutaasizza. Wale Nantongo katona nkuba oluyi. Batutaasa kakati
bonaba kubidde amasimu bonna baweddeyo bonna bana bali ku poliisi kati bwembalese kale kale nze nagumye dda twakulirawo twajjanga wajjajja era buli luwummula nga tujja oluusi ng'ogendako ewassengaawo n'obeerayo okwo n'ojjako ne wajjajja olwa Sophie atufuukidde ekizibu agala tugoba waka kubanga tetukkiriziganya erino ettaka lyaffe okutandikira wano ku transforma okukkirira paka eri wansi kati awo wonna yebakubira bulooka baazikubye paka mu mulyango zeezo bulooka ze eryo nayonna ttaka lye naziri ziziri ekijja kyo kiri wali mu maaso ate abo abasajja abaliwo bapangisaawo abo abasajja n'omwana oyo mwannyina wa Sophie ate oyo mukazi ali ku piki oyo mukazi ali ku piki muwala wange bino bye bijja awo wali bulaka wamu abawadde kasooli n'ebitooke bye baasaaye n'ebitooke ndowooza biraba bibyo wansi ne bulooka ziizo ekyo ekijja kya Sophie kya maama we ne jjajja waffe ne ssenga waffe omulala kaakati nze bamuta Kakalaamu kwa radio Simba waliwo sitole gye mbadde nfunyeeko wano nga yeetaaga okufuna ku side of the story nga tulibadde wano ku poliisi y'oku CPS ne yatugamba nti muli ku poliisi y'etula ekwata ku ttaka erye muli mukaayanira oba ne ssengaawo gwe bayita Esther gwe bayitaani Esther asiina gwe mmanyi mukwamu kati si sala ko kubidde mulala kubidde Sophie Nantongo sina kyenkimanyi ko ekyo so tesala kufuna nze mukwano soogera mu mawulire mbeera mu mawulire okugoogerako nga nze nkwetaaga naye si nze nkwetaaga kati kale nnyo obubaka bwe mmuwa yandibadde abeeramu n'okutegeera ng'omuntu omukulu nabeera ng'akolera ebintu byewaabwe oba ewuwe kubanga eyo famire bazaalayo maama we naye ate si ye famire gye bamuzaala kuba era ayina ewaabwe enkiwa mu busole eggomba